Kwa akano. Amina mwebale na mwebale kuweleza. Kale sebo. Ufuna bulungi. Nkufuna bulungi kati. Amina. Eto akakuba kato nyerera. Ewe wawo. Kayimba ze kagambe Uganda kula. Nyo. Eh? Nze mbadde ndoza nti kati bandi badde kuba okimanyi nti omuntu asobola okukola nga balina screen e Dubai eri. Yes, sebo. Ngeno waliwo abakwata ebifaananyi live biri mu Kampala enkuba ng'etonnya. Eh? Nyo. Nebagama happening now in Uganda. Eh? Nebalage enkuba ng'etonnya. Yes, sebo. Nebalage ennyaanya eziri mu misiri. Eh? Nga biri live wali tewali kitasoboka. Oli omuminisita omu yagambye mbu twandisitudde lusozi. Mukwate kamera, mugende ku Zoom, nga tuli yes, Dubai Zoom eri, Uganda Zoom, nga kamera zikwata, te kisoboka? Kisoboka. Banna. Ebitimbagano kati jajja, era ebintu bigenze wala. Baveyo benu, batwenenyeze mu butuufu, tebaalaze kifaananyi kituufu kya Uganda. Wa manso ni wantandikidde na mukuyomba, ate nga bulijjo tutandika. Ati oli muna Uganda, bikwata ku Uganda. Chinumye chanumye nyo kuva ku lwokutaano nze nabira balwa kutaano ne mpulira nga omutima gwe guguru gukaaba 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 n'olwekyo nze kyengamba abatuuliriza naye nga sina banange kubagamba byange atwale omukisa guno okubabuuzaako n'okubalamusaako ebeebale gyonna gye batuusizaako engalo wiiki yonna okuva ku lwokubiri oluwedde bwe twali ffenna paka olwokubiri lwaleero yesebo amanya nga bujjo mukenkufu Nyanzi Julius okuva mu Prof Bio Research tusangibwa awo ku Ikotorio awo wenyini ku stage ya Bombo Road wotusanga era ne woba okirire wa kiseko obeera tufuna bulungi nnyo twebaza bonna abatugoberera ebbanga lyonna ebeebale kutugoberera yesebo mwakusenye ensonga ogirambise bulungi nnyo Tukwa wika tuo gede ni tukira ni tukowa. Banana. Atenga byoyogera byebiri Uganda. Bulichoje yo chidi Uganda. Itufu nyo. Nyo wabantu baspete balaba. Go soso kamula buto mumuanyo. Muzungu bochi mugamba. Sovola no kutunulira na umi ikirida. Yes, sebo. Na ye rachi. Rachi tebabidaba. Simani inga omani yaba. Nga betro gamba. Chabafi. Chabafi. Mumbera nti luse kirungi tukibuusa amaaso ne tuyisawo ebigendererwa ebitazimba abazungu bakiyita principle engeri embeera kwe batambuliza ebintu nefe wa principle zigaana kubanga kati olabira ddala nti Uganda yandibadde ebeera yatutumu nnyo okusingawo nero okuba tuse tisawe bigendererwa ebitazimba netubuuse ebintu ebirabikako nga ebiraba n'ayonka ebyandisobodde okutunda Uganda n'olwekyo kyogeddeko kikulu nnyo Dubai Expo ndoozi oba egenda ya myezi mukaaga naye myezi mukaaga egyo twandigikozesezza nnyo nyabo myezi mukaaga nga minene nnyo ku buntu bwe twatutte bwagenda kubaawo babulabye kwe gama omanyi n'omudaala abantu bagulambula lumu n'otaddayo na kujjukira kiki walaba tobuulira na banno nti owange genda ku mudaala gwa Uganda ekitegeeza tukyalina ebyokumaakinga tubibaweereze mu Dubai bwe guba nga ogambye emyezi mukaaga emyezi mukaaga ebeera ya myezi mukaaga temanyi era egenda kubeera eyo myezi ejja kugwa mu maaki kenda maso kubanga ya amanyi nyo era bage buli nsagezaako okulaga tekinologiya yaayo naye nga tulabira ddala nga ffe bannayuganda nti afaali njemu tetwalaze twandibadde tulaga okusingawo nekyeŋŋamba ekiriwo tetulinti tugenda kuvuganya tulage tekinologiya waabali naye waliwo ebintu bye tusobola okulaga ebitufuula bannayuganda saagala jajja wange kyeyalina okulaga mu 1900 agreement nga naawe kyolaga naffe kyetulaga mu 2021 emwanyi bwe muba temututte
gondi waini we mwanyi kubanga waini we mwanyi tali walala wonna simuulira nga kwa ali mu Uganda wano yesebo waini wo butiko aha notwala oyiro we mwanyi yesebo briketi ze mwanyi yesebo banange on Wandi bakubye akawowo ke mwanyi ke wakola. Aha. Abagundi mu Dubai bonna bonna ne batambula okuva e Khalifa yonna yonna nga akawowo kabakubye. Banoonya wowe kava. Yes. Emizinga gyandi badde wabweru awo nga gikuba. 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 Njimanyi. Ekipo yonna n'ekyankala na. Maama nnyabo. Ne bagamba kino kiki ekyaleero. Bado tebamanyi naye mukama abasonyiwe kubanga tebakola ki tebamanyi tebamanyi bakoma kujulira bulizi ku radio banna bayimuke baje bafiseyo na chikaji bamanyi ke twogerako bannaye kubye ekisipezo omuzungu navayo nga atenda omuwarabu natenda n'omuyindi natenda nakubuza oli muna Uganda olaba wakuba expo mini expo munyonyi hey. Noji chankaranya yonna atibona wana kulandi nge nyonyi ne chankarana obuwonga butabuse nge bitu beugena bitabuse mulili tambula nebe unya nifo gamba what is this nti gobera munseno jetulimu no mugamba in Africa neba gamba weya Africa Uganda neba gamba Idi Amini neba gamba ye bano namba muveo Idi Amini nga yagenda da Police maker na wakulembeze mutulimbye nnyo mutuma batulimbye nnyo ku kino kintu kubanga kati nga mwebyo ebintu tetuli baddusi oba basambe bwa mupiira kati nafaawo bwe tugirayo kiru yaffe kubanga kati nze ekintu kye bategese Dubai nakirimuko UN yakitegeka United Nations neyita abayiyi ab'ensi yonna nange ne bampita yakiteekateeka Dubai akati ya kiteeka Switzerland oh yakiteeka wama kiri kye nali wamutawana nnyo paka nakati emikwano gisajja okunga abantu bakyakutenda ajja batenda naye nga ebintu omanyi abana bannayuganda baagala nnyo ebizibu namwegamba keep it simple kule kintu ekyangu naye nga kyanjawulo kulaba nga kiri innovative wakati nze bagenda mu expeyo nandika muddo omulondo mami kisenya ompulira omulondo nkuwulira omulondo gwe nandika mudde omulondo gwina akaloosa kayitirivu nkuwulira kuteka wali mu kadaifyuza naye nkukuba ekisipo yonna dalibu nyingira olwo ntandika basoka ne beebuuza ne bagamba nti kiki kino ekiwunya obulungi nti ogwo mulondo nti mulondo kye ki kukola ki ng'ebibuuzo bitandika n'obayitiramu aho omulondo guguyamba kundi ku zinki guguwe waffe tugukulima ate gwekuza gwokka bintu bingi nnyo kati eyo de wano mbakubye mulondo nembakube mwanyi kutowe mwanyi kati ekitegeeza nti olye yawulidde omulondo agenda okukoma waata ayagala mulondo asanga waate butto wa mwanyi nga yakuba nga yawunya enjuki ne zijja mu Dubai ne beewunya enjuki gye zivudde ne bagamba bukya tubeerewo wano enjuki wano tezirina nakye zinoonyaawo ataka sibe basiramu batandika alakibal nnyo takibiri nga bagamba alla bannange nga ageze kubanga omanyi aba America bawakana kwembasa nabagamba ngenda kusikiriza wano enjuki ne bawakana nenkwata butto w'ekisubi ne mwani kuba bannabe badduka ekikumi bali balowooza ndi magician kati awo ddetu obakuba butto w'emwanyi n'ogatako n'okusikiriza enjuki nezetuuka ne zetwololamu ekisipo yonna nga tezirina gwe ziruma wabula nga zikyamuse buki kati eyo ddetu ddasiri
noba kuba ebintu bine bilala budaifuza buno buva mu rubugo ngaba buno mu buteka mu hoteli za wamana atunulira rubugo na gama anti material cheno material no mugama ne vamu evamu mugundi kumuti na gama muchikola mutia ngebifana nyibiri walika video kakwa ativu omuntu akutte nsama akuba ate wabaye ne kipande mabega Uganda gifted by nature nkulaba ngabwe songa we wali gifted by nature nyo olumugo wali nga runyunda akalosa kasasana wali nkulira anta ababa wala bubagara nyo buwowo nyo babu agara kubanga na darabami cha muwendo kubano obuwowo kuboku unyo obulungi kati nori okobala gebi nse viva mu Uganda bintu bingi nyo jitusobolo koze sangabia awa no mu echisubi echisubi ne tete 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 awa no mkuza nume sigwela vila yo butere evu na wafa gweguru wani siza sanyiga munaviangalo COVID wamako akonako kandibaddeyo kandibaddeyo Uganda ni green heart uno afika nabi yembala ganga bilike chigambo Ugandesis wabugu ya Ugandesis nebagamba chichino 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 nobalaga oiro nobalaga kapso nobalaga chi novao nobajirayo Uganda zifayagura omubolo hatichuleka mkuhulia omanyaba walababo baria nyo pidao ama kama fuu mkuhulia katinoro wababa investa webaleta dollars Gebintu yo no kwa seza vya Uganda nature temuli simanya atechi kemiko vichivi chia atechi manya ateke nature mkuhulira gotu ukiriza slogan yeri gifted by what by nature nifatina vintu evitari wa mwenga atevi gonjole vizivu vyecha asachini ate ochimanyi narabye amata agamu geba atute hey. Na hiba andiba date batwala muzigo ne shabwe kubanga eshabwe balite balirina gobala gamata omudachi bwanatu ukawajja kusekerera kubane kukantu kwa kasitoro kuota depo nyini nyini na kubo katunulira tekafana na Uganda yete stolo tojitwala nga eringe ente wachiri zinezama yemba manene ngomwana ati yajikubye wano bwati oba tuli kuchibatu tema yembe buyembe wali next time we can do better banange no singao na hivyo vena viva mkwete kateka no kubera organize ngeensi ate no kumanye ensiyo by the way se choka kubawa usoboro kwete kateke nyo na henge ensiyo tojimanyi walu abantu abazaliddwa mu Uganda wano na henge ensiyo wete bajimanyi bajira babulabi chitufu toli imbye abantu abasinga tebajimanyi n'obutamanya ba brain zemuina munsi ya aha brain bani ya anti era kyekyo ne bamanya nti bwe tuba twagalo oku displaying okulaga ensi nature ani gwe tutuukirira aha ani omukugu mu kino experience ye jetya fena COVID inga tana bakuja twa kubanga ezo zibazanga bisatu omwaka yes sebo local and international na wali wongo American Embassy ya terege kange chitu bachi tanga generation agripreneur generation agripreneur baji yang aba Ameriko kuwe yoyo naba masaza gawe ni baji yamu Uganda nadi wa mutawa na prof by research wa yuba mutawa elaba bzanga yoba tenda mkuhulida ya siwa tuwa funi nane opportunity ya goa ni bata ni kutuwa wango oirozafi kare raba beunya okuba meeting hiyo na kuni yambu zo wechiti wono gonjo no oma Mandela owasite oiro na ngamba gui are you Ugandan na mugamba yes na gamba but I've never seen you there anyway na mugamba mbera yosebo ya gamba ntumuli wanaiga noro chwe elio kuiga vingi mami chisenye abatu uliriza na kati botwale ebitoke biriko ebyokulaba bingi yesebo babikolamu empapula ne babikolamu arti artwork
ne babikola mu obuviri obusinga nezino kati zetula babachala ze basiba wali omuchala iyo yakola research obana wa mulaba ko mawulire yesebo hey abo bali wabanange mu mole so okay, baba ntuwe anti katolusi tukune ya pa GM. Uganda tujiri yako makola. Bambi Uganda ya fe. Tujiri yako makola. Mofiri za Uganda sente nyingi ze yandifunye mu future no kutembera ya abantu. Eh, embera ya abantu. Butere. Bakole singa wo. Kufana nibaraza chitono nyo cha current ni mwichi mu Uganda atame mubanga mugenzo nga mwetu pezo za bazungu mbarude mo kumare miaka nga kumineta okubanga asoma bagara nyevi nkwa vili traditional nga atabili modern bina modern touch to vili bivu demo cha mwe cha traditional aha na yene mubiongera kwa atene vivanga katibili munsi ngeno simanyi nti oba waliwo munna Uganda yenna yenna eyali asazeewo n'agamba nti naye bana Abamerika baatusooka okukola engatto mu lubugo tugende tulabe ki kye bakola tekinologi yaki tumukopeyo naffe tuleeta ffe kubanga olubugo ate tululina mu bungi tetulwegayirira naye wabya emboozi yakoma waliwe wagituleetera tetufaayo tetuli proactive naye nze n'olwekyonze mbawadde amagezi abawalabu abantu abo bonna baforenazo baba nafa abamagulumeru abaveebu naye baagala nnyo ebintu ebiri traditional ebintu bya kinnansi naye nga birina modern touch n'apiiru nga ekika kyewunze nga gakiteekewako omwana wa mubuuze kiki kino omwana takiraba omanyi buli waagula ekintu ng'omwana we takimanyi oba omukyala we oba omwami kimusanyusa nnyo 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 ajja kugulira n'abalala kikumi ajja kwagala n'okuinvestinga ki sente nebo tula gabine bya bulijjo bye babeeramu awo oba toyolesezza ekyo kyogemagezi baba n'olwekyo olw'embeera eyo tovulaba mu sundown omwami kisenyi yesebo tuleeta ebintu ebyo weebityo ebyaffe byawano nga tubyongeddeko omutindo nga bisanyusa byesiimisa ebijja kubanga biri ebyabali nti bikiika biriiyo not rocket science ebintu byaffe tubirabako naye ng'ate bikola amakulu mu bulamu bwaffe era olwa sundown era enaabeerayo bwekyo mu ng'ennaku z'omwezi nga 28 omwezi ogujja saba na Uganda bajje beteeketeeke wiki namba bajje tutwongere tusome n'abo abanaakiikiriranga Uganda bajje bayige tusiina buzibu oba ogenze mu Italian Expo oba American Expo n'otwalayo buto w'emmwanyi embeera musanyufu kubanga ndi muna Uganda nange embeera nfunamu yesebo tetutunuulira individual ani akitutte wabula kiki kye batutte kyekikulu kiki kye batutte kikiweesa Uganda ekitiibwa nange bwe ndiba ninawe ngenze ne ngamba ndi muna Uganda kijja kumpesa ekitiibwa ekyo kintu kyetutunuulira n'olwekyo katolaba nti mu kifo ky'okutwala kase jajjawo gwe yalina okutwala mu 1900 era gwe tukyatwala gwe nawe gw'okyatwala mu kyasa kyabiri mu ekimu ddala riale kase olina namuyisa na ku mazzi okutwala tani neki ne tani tetulina gundi shipping ya amazzi ebibane demu efune ku nsimbi kubanga asajja ffe baavuga kupiki mwani z'abala yesebo naye kati ffe n'ebizimbe mwani z'abala tolina nawe okasanga akazimbe nkuwulira kubanga tukyali ku script enkadde ensi ekyuka buli ki ensi ekyuka buli lunaku naffe tulina okukyuka n'ensi naye ati nga tetusudde byaffe nkuwulira tulina bbiri teininga naye ne tutambula wamu n'ensi kubanga buto w'emmwanyi eyandikozesezza ekijiiko akozesa ttonde mu eyandikutte kaawa w'emmwanyi n'ateeka ku kyayi ekijiiko akozesa ettondo ki ettondo erimu bweriki ate ettondo eryo asobola odditeeka mu juyisi nkuwulira asobola odditeeka mu kyayi nkuwulira ettondo eryo asobola n'odisiiga mu nnyindo ee waliwo abantu abasinga
ngate rie kwa mabukomi mchikopo bomaro kujitabula boti nebili ebi seja kastavi jiranga chochiwe de hei nye mutowe mwani omusika kwa mnyindo nolanga nywa kakawa runa kuruo na mkuhulida omongo nebusika langa buli alati mkutegera omusai negutambula ochilaba omongo nebutaka diwa na utafuna dementia na Alzheimer's atebe byebizibu byebaline yo okwenyamira depression lola babe kuba amasasi nkuulira awo nokusunga basomera mukubana tajja kwa pauda amusige munyindo atena mwasi muza eh ari dakari ani kinetona so disiga kwa nokunyindo na nabera wo burungi nga musanyufu eh nasiga ke mabega wa matu okugubadde gumuruma ne kulekera okola ki na sida kama mviri mviri netuu nyange mwanyi kubanga kwa gara nyoko fi aroma mweye jare kende katingo opura jare kende obu gagawe wona wamanya opura agamba wafanga mweye tuwaro obu gagawe kate mweye ya suji na azabu towe mwanyi ya unyaburu unji newela mnyumba ngerina kofi bluware nukora yo neka diffuse abo bunobomu motoka nga kakawa ofuna bulungi kati tuli ku kawa yeka teto nabana kusumulura bidala kawa tugatse koro vaju na olina akola sumuse waka nate kamu kabutoke mwa na akola yogati nate kamu kabutoka eti kofi yogati na akola pate mfosho kshogule bimuli nga kofi nyoka ya sasana nkuhulida katinga ya ekisipo obayi ya sikuwa ya mailo mmeka ojukunga mkofi ya aroma yonane chakara na badia bagobele langaba ufiri wa izi meni nori oko soboro kutundida kevira la ya Uganda na kutundane evira la kubanga ochidaba nti echi ntu cheba ndi koze mutwala ebyo nga bobigambye ebya kawa notwala ne motoka yaffe ya masanyalaze of course oba togenze balaga nti tukole motoka ayesebo naye kyoba ogenze balaga nti buli kimu kye tulese kiri made in Uganda motoka tujikolera mu Uganda ya masanyalaze emitto jayo olugoye lwa rubugo notandika ebigirimu byonna byonna akawoowo ng'otudde kakawa owaffe kwa no display ingira kebi ntuwe vila levya Uganda luachi nedda gundi noriko obe mpira nojikola mabanda rimu noziteka kotachi ya mabanda amale waga no mwagebari angeva mkuhulida no wala gaba ntuveli ngawe basa vaivi ingira kumabanda na dana mkisti wabama saba mbari kakala yovime nabi yeta gobongo yetaga atenga kili yetaga gena mu America kusoka biso maweliri wano mabana babikoze webali banji nente mugaba platform temugaba kituti tebagala ku na yatenzi juki deba kugoba ku kituti buli kasera bagala bezaba babera ku mu butala ba kugoba ku kituti no baleka basikirira Uganda atensi ejja kukula kulana okija ku inspiringa na abalala abakoze eki atasinga babadde bagezi agamba nti omukenkufu bwe nkutwala ne nkuteeka ku kituuti nina okubeerawo ku mwanjo nange nenda bikawo ne bamanya nti tuli ffenna era abaagala okulaba nga basooka kkubira nze essimu awo ng'ogamba kale tugende yesebo ekintu kitono nnyo nga kikola mbawulire nze ebweru yonna gye ntambudde ne mu ekisipo ze mbaddemu okukwata buto we mwanyi ne mulaga abantu babawo banyenya mutwe babawo banyenya ki banyenya mutwe naye ng'ate ye buto ye mwangu owokukola kubanga testing ze mwanyi zonna ez'Ethiopia ez'abannakenya ez'ababrazil naye mwanyi yaffe yerimu buto wanji era bwe bambuuza lwaki ezaffe tezirimu buto mbaddamu buzi Uganda gifted by nature nga gwe wetulira ku katebe nga wenywera kawawo nga bagamba kasajja nga katunywereddeko amazzi wano gye bayita nature ya Uganda nti mujje mugi investinge mu noolwekyo
ebintu nga bino tubinyoma kubaka tuwolaba olaba kakini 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 funa bilion fresh tundu kuva mu mwanyi bilion musambi na chitundu tunda bukawa na yafa bali mu mwanyi tufuna milioni ya tano ezakiura batu singa batu kubisema binundi chukumi ya tano kumpi bagala na kusasulira basi ya Uganda shame upon us ama goba gebafuna baso olo tulisa fina nenga ate tabak ekuba mkubi kakawa kapauda na ekua nye imagine kubanga ba Amerika atano muba nana dalaba kuru banywa kawa buli luna iwatanga ba Amerika chukumi atano muba naba baba manetze kaki kawa ati wogata kaba walabu kubanga bomu sana iwawe mungi kuriwa ba ulide bugu mbanywa kachi kakawa kawa kakanyi ii banywa kakawa kati Uganda katukenda kase mamu tuonda kumi bili chiro chitakeza ensao ori afunamu mitwaro jiba meka bili ensao afunamu mitwale ensao ya mitwala abili oyonga tebamu bieno kabamu nyambia nebamu wakati nesawa ye chikumi nesawa ye chikumi afuna mwe mituwala habili na ya chebo kuwa atensawa ye chikumi na ujikamula mwami chiteni ofuna mu echidomula chilamba mwusawa inamba echabu towe mwani echitegeza sobo sobo kufuna mwe bukadebu na kumana kakizo the senior center ya ulabanti butowe mwani solo mugule mituwala habili embera we Kampala nkulira kati nga insizi yeza haba hako leddezo zi first world class kati lita tuswa nomba saza mituwala atani boba kiliza kubanga kofi it is their present beverage mwani baji nywa nyo ilaba juwe chitiwa yeba veza ho kubanga boba vera nyombu titi kati mwani na yeba yambo msayo kutambula nkulira kati bo uloku wa fetu ino msana tuvaya tetufa nyoku mwani kawa kubango msana butu cha jinga nekati ba la mera mbutiti mwani eno yeba yambo kutawa mbuzo msana ok mtede mgana wankabozo yes sebo amina sebo wewao sebo kukamba kuche mwani kati Uganda olaba kilo chikumi ezakase eso olozifunamu obukadde nga kumi ngekamu debuto wachi we mwanyi kati obukadde kumi bwaba kumba monsawo emu kati ate Uganda tuhoza milioni nya zensawo milioni nya gokumi samawo sente meka Uganda zeso bolo okufuna okufunye mwabu kade kumi 10 million shillings 10 million shillings okufunye mwabu kade una obwensa waze tutuunda tuso ulo kufuna trillion yana aha yes sebo trillion yana okuva mumwani yo katitegeza nti tuso ulo kuyimili yao kumwani netuzimbe ngudo kwa tutisane na msolo na tutisari kuda muku kutasulati trillion yana si ekonome ya Uganda za tutu alabuli mwaka budget basoma ya trillion yana munya yes sebo chitegeze mwanyi yoka yokewe mazo kufandinga budget burundi nyo nga nono oiro tonaba na mutu nuri la kwe tutu nuri denyo kale olabi la dala nga tulimuchi box Uganda we can do better ebitubi no ebitu sensi kereta agaloke titi science katilaba Dubai kita chijigaga wazisa kudistiringa mafuta nitibaku watama mafuta mutaka nilaga teka mudistira eziri kuprofu bio research neba fumba neba guze nsiona nkulira kereta agagenda na muguru kusaba muka mamua magezi wabula mafuta agakute obuchi wanone wano tuchikola kubanga nafe tukola mafuta gaka komera tukola mafuta gaka litunsi
tukola mafuta okuva mu kalafu nzikola mafuta okuva mu jaja kubanga nago mafuta okuva mu paini mupaini kuba tukwate ebikola ebyo mpe olijja wakwatya kurudi namuteeka mu disira tetuteeka mu bikola naye amafuta gaffe polisi ekyevuddeyo ga promotinga kibuuzo gamanyikibwe mu nsi yonna kubanga tulina kalanda lugo tulina ennanda tulina olumbugu ebyo byonna bisobola okuvaamu amafuta wangi naye ate bye bisumbuwa abalimi ate bafuuyira na bifuuyire n'ebiragala eby'omutawaana kubanga ti ebintu bwe bityo bye tulina okutwala mu Uganda ne Expo ne tugambagana amafuta gavudde mu lumbugu olumbugu kyekiye coach grass ne bagamba yii nti kivaamu kino kitya amafuta nti mwegali nga bw'ogalaba kati agamafuta n'ogakoleza mu katala ne gaaka notekawo naawe ne generator n'etokota butereevu notekawo ali nende okwa z'olumbugu nobagamba nti erinja enva olumbugu bali baluyita menas menas kintu kisirani bwekibeera ku nnimiro kikumalako emirembe n'olwekyo erinja ebyo byonna okubiyitamu beetaaga ne bajja mu the great sundowner nebalabako great sundowner ebaayo buli mwaka lwokuba nti omwaka oguwedde teyaliiyo naye katugigasse yokutaano n'eyomukaaga tugiyita sundowner kubanga esuula omusana nkuwulira mutandika omusana gwakavaayo mumaliriza omusana gumaze okugwaha naye ku luno kafyu tunaamukola tutya nti simanyiamba naye lina okuoku abantu bajje nabo bennyini abakwata kafyu balina emwanyi ze baaleka mu kyalo bajje bayiga okuzigattako omutindo bakolemu oyiro bakole enzikiza y'obutamanya enzikiza eyo etukuumidde emabega twandibadde b'amaanyi kubanga kisuubira nti n'abeefiya abeethiopia batutte oyiro w'emwanyi kaweba ne kenya naye wogenda ku sitoro yaabwe ba pavilion temuli woyiro waaki w'emwanyi ne bw'otambula dubai expo yonna temulimu oyiro waaki w'emwanyi naye n'olwekyo ono nno wano anaye atugambye atuwuliriza okuva ebweru agambye nti ssebo abawalabu oyiro oyo baafuna engeri nabo gye bamukolamu obuwoowo perfume ate nga wa bbeeyi olwo kati fo waffe gw'onaagamba nti wano trule nakyo ebbeeyi ejja kuba waggulu nnyo ate bo bali bakozesa nasinsa kiki kubanga natambulako anti kyekyo bagenda mu laabu ne bakopera nga bwe bakola synthetic lavenda eucalyptus naye no nakyo kubanga nakyo n'enjuki zijja eke zijja genda era ne zigenda coffee oil y'emu ku projekiti gye nkomezaawo abantu bajje bagiyige musasa tugenda kuyiga ebintu bingi era nga n'ebyuma ebikamula emwani tumugaba ku kibanja mpola kubanga twagala tusitukire wamu abantu nze omanyi nze sidda olwatuuka olwatuuka abooluganda ng'otulabira nkuweerawo wetaaga nkutegeera nakala kuvuuba eddobo liiryo bafumita weebati baloba weebati nkulaba ate totandika ate munnaawe woonaaba onaaloba osooka n'owesiiga ettosi ate n'ogendako eri n'otunula mu bwengula tebiriimu kifuusa temulimu kifuusa nkuwulira kubanga obudde tewali n'olwekyo tukyasomesa enkamula y'emwanyi nebaza abakamula emwanyi kati bangi ate mbebaza abafuddeyo ne bakamula n'okuyiga ne bakola ki tebayiga emwanyi ya Uganda yanjawulo erina akawoowo k'amaanyi kyovola wa mu Afirika ffe tusinga kuba ba exporter mu 2015 twali b'amaanyi naye ne tuddiriramu emyaka egyakola ki egyaddako mu nsi yonna tukwata kifo kya musanvu ng'ogyeko Brazil ne Vietnam ne Mexico ne Ethiopia ffe tuli ba musanvu mu kuba n'emwanyi okutunda emwanyi naye ng'ate kyetutunda kitono nnyo okusinga kye twandikoze ki twandifunyemu nekye ngamba abatuwuliriza musobola okutunda kase musobola okutunda kibooko naye mufuneeyo ne product yenkya actually wano waliwo omwami pat okuva e Germany agambye mwebale bannange kwogere kusomesa basebo kye mwogerako eno kituufu mu Germany coffee drink is equal to water surely every household takes a minimum of a quarter a kilo of coffee every place of work has a coffee machine
tosobola kuchikiriza nti nange wano nywa ebikopo bisatu ebya kawa buli lunaku ngate ndi muna Uganda naye omujamani anywa bisatu ne espresso biri buli lunaku abali mu government bemuteekwa okuteeka kunninga be batuyiyeyo I'm really sorry for what the minister said kati ate bambi yali mu kwetonda Ati, when I read Kenya, yes, Obama is there. Nasanga Professor Pierre Olumumba, na atugamba. Programu na ngamba, the problem of Africa. Abantu abalina ideas, but powerless. Those ones who have ideas are powerless. Ate, abalina powers, tebalina ati. Tebalina idea. Ate, tebalina kujoininga nebana abalina ati. But they call social gap. Not that your social gap to be there. Esi ya febweba ya kukula Dubai jitwe gomba bichibi ya koze edinji fude ya amani mkulira ganafe tu sobolo kukapito bakapitolize ingide kumafuta mwabala bienga sende mafuta zigenda kugwa mne bagenda abani tuwalizi kati alubo nabwa na experience about abani tuwalizi mje gombe maji kalifa mze gombe inafe ne wano tu sobolo chukola mkulira netukola coffee village inge limu coffee scrub kutolokola coffee scrub wachitu andi wada tu importinga cosmetics na wario coffee scrub emwanyo yojigata bugasi mubisi gwenjuchi ne wango koze coffee scrub njuchi tuzi inani tusolokola coffee honey waluo ensimu New Zealand efuna sente mumanuka honey ne emiti njuchi zuja na zijamu omubisi nectar nizikolamu omubisi kubaita manuka na yeba kubai milide aba New Zealand manuka honey mkulida nato tisoro kola coffee honey we wow chimuli che mwani chivamu oilo sigo ya mwani evamu uto nato Uganda zukuka mujemu sundowner nekupofu by satiwebi nukini nato tuina noma mami chisenye we wow mundatika nge mungu sibra kadenda wakankute yesebo tupetu gama nte chuma chuagarachi chuma mje abaina kase abaina chubo kutubayambe kwa mwigo kamule mwani mbawe namba uwe wakubiranga baga rainbows bajongere eri 0302 0 mkaga emu mkaga watano mbili kandidemo eri 0302 0 mkaga emu mkaga atano mubi uwe wali nyusepo nenda lewe mchene liziro musavu muenda atano mwemu mucho chenda mukaga atano mubi we wow nange mbaga liza elizimbe nga bibadi kalifa kakika mwani zabala ruachi nedda mwani zabala kale sebo chuma chuagala chuma mba wagade we wow.
kukoza sabriketi sechitegeza kekereza kekereza kutegeza ewe kekereza briketi zokoze sa basi jiwa amani kubanga abantu kubayigirizo kura briketi kati baba agamanda agava mkasasi romo nalira figalide waka nja kuwa chijo vya bantu mabelemu panda una mama kinga abili munana novu mba paka niya desemba nja kuwa tuwe karakasa we karakasa ee abili munya desemba abili munana desemba novemba angamba ekomadi nganya desemba hey, okay, awo tujja kuba awo ne Christmas tunagenda okujirya. Nga mu butuufu omaze okututeekamu olufungo oluyingira 2022. Kikulu nnyo, kikulu nnyo. Butereevu. Era kuno nsaba abavubuka bajijumbire. Bajje mu bwe batandise okujja naye njagala musinga abazeeyi bakazi. Kuba abazeeyi bamwe bangi nnyo abajje era bo balina ne butiketi. Nkuulira ajja mu yasooka mu yokubiri nga uli yakatereka okulaga nti ddala ye tasaaga balina ne t-shirt n'ebifaananyi waliwo omuzeeyi eyo w'ekiboga nokubifaana byawo oba omujjuke wekyokubisa ensambi ekifaananyi mujjukira bulungi balambi ne mukadde waffe yatugendako omwami Mukasa ye alinnya ennyonyi bambi ya na Mukasaisa Sheikh Mukasaisa ye alinnya ennyonyi okuva e London mujjukira bulungi era na sponsoringa n'abantu awo abawera abawera ala musasire byamusobako mukadde waffe tumujjukira kale olina olwekyo nyinza okusobola butajiddamu sundowner kubanga abantu bwe batyo bakuwa amaanyi olaba kye yakola kati n'abasigalewo abaana nja kubayita bajje babeerewo batuukiriza ekigendererwa ky'omugenzi kyayina ekyokulaba nga abantu bwe bayiga nolwekyo bwekyo tubadde tutambulira mu wera era wiiki eweddamu tuvedde mwami kisenye twayogera ku ntaseeta nga tujiga seno negundi n'enviiri za kasooli koni airs oba koni siriki ne tubabuulira bye bikola biyamba okukawago abazimba ebigere abalina pressure oba entunusi nkuwulira abalina ekibumba ekirimu amasavu abalina obuzibu obwokufuka ku buliri naddala abaana abato n'abantu abakulu ng'omusulo gubayitamu wakaddi wolusi ne masozi z'ekipinkita kati zinafuwa n'osanga muntu mukulu naye nga empale zitoba ebizibu by'ensi bwe bityo ne tuba n'obuzibu abantu abeekisibwa olubuto ne nkulaga bulungi nti ebibiri bya sovi ebyo konfuliki biyamba okugonza olubuto twabyogerako wikyoide naffe tabamalidde budde twabitadde mu ntaseesa lumu ne tubiteeka ne mu buugi bw'amajegere nkuwulira ne tubayigiriza n'enteekateeka y'ebintu ebyo naye kati olwaleero njagala tuwumbewumbe ku muti guno ogw'entaseesa ebintu bingi tetusobola bimalayo yesebo olw'embeera y'obudde n'ebintu ebirala bye tulina okukolako kubanga obuzibu bwaffe obw'obutamanya bukyali bunene ignorance is still a big problem mu society yaffe ate abamanyi bo balowooza abamanyi nnyo ate tebaagala kusharinga n'abalala so n'olwekyo tulina okuba nga tukuba kasavu kanyama ekyo olwaleero njagala tuwumbewumbe nga twogera ku nnima y'entaseesa entaseesa eno omuti gwe bayita ngwabuzito mu Luganda oba engote engote mu lulimi lwaffe olutoolo mu luzungu baguyita African cherry oba bitter almond bannaffe aba botanist baguyita prunus africana prunus era nga bwe nayogera ebyafaayo bya prunus yalimu mu mabira kati baamutema kumpi kumumalamu omuti ogwo era ba Indian coolies aba Indian coolies nozo abantu babamanyika abayindi abo abajja ne bazimba oluguudo lw'eggaali y'omukka babaleeta wano abakoloni abangereza baleeta abayindi bazimba oluguudo olwo basanga wano
Ajaja feba kuzisa intercessa. Ukujia njaba omusujia. Ukujia njaba ebirwa debyo murubuto kuluma kwa murubuto. Abana abata ina apetaiti. Asaka wajuko zemu na ebinu. Ingabo bako zisa intercessa yukubadja mu ebinu. Ebinu bino yemise kuzone. Nibadi mfaza awe, nibadi kule ebinu yawe. Elambo nibadi tuwale wawe. Nibadi simba abayinde. Intercessa kati nyingi nyomo. Mbombe ne Mumbai, ababa selo genda yu wachimani ulundi no. Na ate mbo wajisigaza, ate fe sosa ate gwe ne sana wo. Jiasubu kate fe kituwa kuma. Era nchile tera mulukumi uwe enda chenda mwe chano. Chitongo lichi no. Kuma utonde vwensi. Nelikola bago nchasesa. Nivajiteka mchitavo chewa itasaiti. Ekitabo ekibeeramu ebintu ebigenda okusaanyizibwawo oba ebisaanyiziddwawo kati nga ekigendererwa kugikuuma abantu baali bagikyamu manya kati baagikungulanga ne baginywa baagyokyanga mu manda wuliriza ebyafrika bizibu sino baaginywedde ne baba balamu baagitemanga kwokyamu ki kuchamu manda kati chizibwe chungwe abazungu wa bachi kunu ujira nae wa ntua abalala abafaku kujite kutamu bagenyo yyo kujikuma nawe cho interface eno kati yyo kujisimba vizemu nite katekezo yyo kujisimba vizemu buto ilanga abantu basolo kusimba interface interface kugamba abantu nche virungi viri mu maso birungi biri mu maso lwaki kwanza nina essuubi nti lumu kkebera abantu abasingi emiti gino ginansangwa basasulibwe bajja basasula mu nteekateeka eya climate change nolwekyo gwe bamugumu esaawa yonna oka sinzasalawo naye mmanyi nsinga gyeraga kanakunyumize nezala eri biro de sirevo esaawa yonna amazi gajibi kako bali kumumpeshe utagambika ndala nyingi zuwe la makumi ya habili kato uli ice wa melting Antarctica amazi gayo ngea bensi za venezida wa ansi mkuli na kati ansi wezi chobozi gama nti banaye sasuli abantu waba singi emiti ziloonza loonza mwecho abatu uliriza babeba gumu tulabe bintu ino tuja kutandika okubira obinga ati higher level nti tulage nti abantu bw'osimba emiti gino ginansangwa ofuna reward mu kibaita carbon credit nkulira sebo bwekuba tuvuddeawo ku carbon credit gyebajja obbawa temanyi bajja zibawa esaawa yino abebagumu kubanga emiti gino giwangala emyaka kikumi n'okusoba waliwo omutaseesa macha nti ne munne keira bwe basanga mu bwingi nga gwina emyaka emitwale ena mwenkumi ssatu nkasese ezo bazipena kye baita gasilings balina omusiki gwe bakola ki gwe bakozesa abantu abali mu agroforest bakimanyi bulungi nkyo sayizi diameter eriflectinga emyaka nti oba omuti mu mwaka gweyongerako sentimita bbiri kati ne bamanya nti sentimita bwezi ki gukubisaamu emyaka gye gweyongerako nti guno omuti guba gwa myaka bwegi mwecho wabakola gondi dating yemiti naenga nafse tufina kuba tufina kugwa mani kubanga intercessor no tija jifu na musente bacha katiwe soka nga wabodi singe kawa zino intercessor aba Faransa baji gula euro vitano bulikiro bulikiro yeti bajo yeti bajo baji gula euro vitano wabaji ilo erikumeka kati ndo kare kati kulisemu nkumi nya on average ya milioni nga mekezo biri nkakaita kuzo burungi baji gulwa milioni sisi na eka tinze valida bako la date ba wajajja ba wibatuba batuwe kuse na eka tinze mze kuwa mtuwaro ye olio olimu Faransa
azia kuzafe zebatu ala zebatu unda mwezi ya ugagabia eka sinze nchakuwa mtu wala kubanga sina chitavu sina chitavu elanga mami chusemi omutugwa enka seza kusoro kako chida aviri hey chida aviri mburi mwaka yoso kuja kwa chida mmeka aviri kati akebo bo tema omutugwa umojake vivadio chivaika debarking kote masai bizombi oso kano pima mite emu okuva wansi kata abadu abamu batandi kireno waguru nyo ukulina amatavi achuchile tira umutu okukala amangu okuva onatandi kirena awali emirandira kubanga emirandira jizia kuli ikiriza amangu awotia chibadjo chidemu chikule abantu obasa ya nsolo ba mtegera kugamba nchi o inakutema okulinane mira andira opima mite emu kuba kutaka kususumbule vivadjevyo okay echo bobote nye side yenu wawe yoku kono asa wanda kwa kutema tote meraya kono ina kutema kuyaji okubalansinga abantu baino okubalansinga naba teme mitiwe milalanga abate majadagale chubaino okuchimanyo okubalansinga chikuru kate wamaro kutema vivajyo o ino kusiga kwa obusa obusanga bukalu olumana no osibao no olu lagala osibao chia obutofari obu kundamu kukula amangu bachita mitosis cell division kundamu newe kumita amangu omutine kutakosewa abantu baino kuchima nyanga baa vestinga wababa kundula ediva jievyo otenera obite moku bawansu otandi kutema ate umaru tema siga kovu sato siga kovu visi siga kovu vudemu meseni meseni ndo zabamu mani meseni yoyo biogas umayo msobu refresh ntewe bufuru mabweti bunyoka no kunyoka bubamu umuka katechiva mwecho ye meseni katateo siga kaja kuoche omuchuguli eno kulinda obusobo nebuola na inga bobona simba intercessor bobona simba intercessor simechinya cha futi emu kwemu futi emu kwemu futi cha chigere cho wadalamba ine vigere vinene na ye chikutisa vintu vino viva vya estimate yes sir wange kugukula ate gusindika emirandira wansi negongera neguka omuchigu noguenta sesa oba tuna sa african chinya cha futi emu kwemu futi emu obugazi yes sir ne futi emu okugenda wansi wansi kati etaka line libadde wansi joza waguru okay kati libadde waguru joteka wansi kiki zentegeza mu primary maso ma soil structure top soil sub soil obijukira jijukira sub soil top soil vani kati top soil yabamu ebijimusa kati gosoka wansi nga tutembe miti kwa miti banabamba teka mwe vijimusa na it is a waste of time kubanga omukite guli ila kumpi gusi ndika emirandi leyo wansi okay mkwa ateta kari nejiwa dewa guru gosoka wansi yes sebo entonga yempa nti ateta kari nejiwa eridi wa guru jivaita short soil kubamu obuka bwetuta laba bwabaita ekito mycorrhiza mafanga uyamu ni sindi na ukula ereda abani ima paini paini te yakula anganga konziba waka bwabaji zuna o ino kusoka ye taka mchinya edjimu taka ili vunde paini wakula mwono kuno onyamu nyo aine chibira cha paini inga chili establish taka ele lioyola na oteka wa mchinya iyo bazi ita symbiotic relationship kati nani taka ino liwa mwobu uka uwa indigenous microorganism uwa IMO obujo kuyambe minangia jino obuta funa chiba ita
Utrot. Mm. Kapeta kere lio sokayo wansi. Na ulio kosimbe ndo kwayo. Mm. Ndo kweyo. Umala na uji kaketa kabulu na uji fikirida. Beba msizoni yanku basi basi itirivu. Ewe jakula bulungi. Mm. Mtugu jakula bulungi nyo. Era mumbere yo. Ayagala ukupimanga business. Era na hivu hati wakola. Asime vinya vya futi kukufuti. Na abu kawo mita tano. Mm. Na akula space ya mita tano kutano. Na asimba mwekie. Mweka kukute kampu kukulo vivili mwata. Mwala. Vivili mwata. Katina. No sime intatesa yo. Weza. Naka yehili. So oso yu wagula kwa. Kibai puruni. Nae. Tetuji jamu ulimi. Tetuji jamu ulimi. Intatesa sejeti. Magala kwa kibadi yu. Yesebo. Mwabo jipo ulimi. Kitegeza bye twatema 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 ekyomuwendo. Yes, sir.
nyagara business. E wandiba doga manti tutere we mbere kola business eno weti ne weti ne weti. Mpaka tale. Butere. Era wadaba saja wanku wechikokora. Ya mkuru we namu meetinga. Ya ngamba nkuwataka. Ya ngamba nedda. Nkuwe sentence nedda. Ya mkuru nyagara mungu renga sebi nitu vyangi. Na kutunulia na gama nti ono muna Uganda wa angeli chono. Na ngamba o inakapaste o supplying ati ye tumba sume seza kwaji na ina sebe na sala business. Yes sebo isho puro ere na neunya. Na mungawe business kiri nchugyo na kumanga bo ukula business wekuza weka ato higano kola si na uku higa ato ni umri mwogo ufako kubanga kubuma niki wesita wakole wesita zuku kenenye nane kola nina kola losi nwa wese business yesi nwa tina batabira abantu business mkulira okusingo obujambi omuntu awobo muwade tofu okusingo kumuwe chenyanja oli mtofu nwa wese intercessor ndo kwa tuzina kutuofu bio research mazisimbe kubanga company nala yone mnyue sibata niso kujituwala lulizi ebade Europe European Union nga yetuwale interfacer nena rabe na American countries ezo Amazonian countries wana zega treko wali o future ya amani wewa interfacer ndo kwa tuzina kuprofi by research mtu asoro kuita yo na zikulati na jetuwali lako na afuna ni interfacer wede ya powder na afuna negundi ndo kwezo no mkuza nume nago nanyo wako soo kugata esano ya intersecta neyo mkuza nume ne suju mchilite tuwa ita three phase ok otiju kila burunji otiju kila burunji mpuza kama sanyalaze kubature ngalo nansi mpuza kama burunji nyo vibration wewa kama ya feneba nge kula burunji vibration ya nabu zuma yu uwa vibrating oba mulamu kutegira uwa vibrating oba dead aha chovaya ba umutu wa mufu banonya vibration oba ntu nusi ziko lati kukuba gawaya la ntu nusi tachaina wa gambo yomufu chika gabo oba umuviri kwete bubu vibrating kate nabu ziko la nasenyazo tega kuita mo oba utunuri de chini echo chifote mkado kukuma kukwao uwecho ile soo kuogela kuuntasesa bini ninyo netu vio gede deo zakati guno mwezi gumune chitundu nisola kusuka kao wenga uvoya gadeo soo kujamu one on one nikotoo yombelao ninyanyo nyamu uva nongu kubila koku zero musambu zero bili zero musambu zero bili zero mukaga zero mukaga emu mukaga emu mukaga atano mubiri atano mubiri kandidema ili ziro musambu ziro bili ziro mukaga yes sebo mu mukaga atano mubiri we wow nendala ili gine ku WhatsApp nendala ili ziro musambu mwenda atano mwemu tenda mukaga atano mubiri we wow sebo prof by research ndo kwa weziri ate ntasese kula buli wamu aina urusozi ate obamu iti rivu kwa ya gala nyo bi urusozi ok kare akade kekangute urusozi wambu wa mangu na ye weba la nyo mami kisemi kare sebo chuma chua gala chuma we wawo sebo tukwa atagane the great sundowner sisi wome luwachi nebda tija kubayo nyo akuma akumire dara sebo kumi na ugumu uwa kare sebo kare bwetu chumgana wange kapozu kubi